abatuleetedde amakula, abo abavudde mu masaza mu bitongole eby'enjawulo, n'abantu aba bulijjo n'emikwano gyaffe mwenna, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twaniriza abagenyi baffe n'abantu baffe bonna abazze wano olwaleero mu Lubiri. Bazze okutwegattako nga tujaguza n'okujjukira amatikkira ag'emyaka 30. Twebaza Katonda atukuumye emyaka egyo era n'atusobozesa okukulembera abantu baffe. Ku mukolo guno twagala okwebaza n'okusiima abantu mu biti eby'enjawulo mu biseera eby'enjawulo abaakolerera ennyo Obwakabaka. Okusooka twebaza n'okusiima kungi abantu abaavaayo nga nabbe yakutuyingirira ne balwanyisa era abamu ne bafiirwa obulamu bwabwe. Mu abo mwalimu abalangira, bannaalinnya, abambejja, abataka, bannaddiini, abakungu, abasuubuzi, abaserikale n'abantu aba bulijjo. Abo baalwana ne bakuuma ekyoto nga kikyayaka mu Bwakabaka. Abantu abo kwe kwalukirwa enteekateeka z'abantu baffe buli gye baali okulwanyisa effugabbi nga tetwerabidde n'abaakekkeza ennyabo. Mu kiti kino twebaza abataka n'abakulu bonna abaakuuma omwoyo gwa Buganda ogutafa. Okumalira ddala emyaka 27 ne bakola enteekateeka zonna ez'okutikkira Kabaka mu kiseera ekyo. Newankubadde ng'ebbanga lyayitawo lingi ng'emikolo tegikolebwa, naye baakola nnyo okulaba ng'emikolo gyonna gikolebwa mu butuufu bwagyo. Era Kabaka n'atuula ku Nnamulondo. Era mu kiti ekirala twebaza nnyo abo abaaweereza bwe twatandika nga bakola nga bannakyewa nga n'ebikozesebwa tewaali. Bano mu butetenkanya obungi baateekawo embeera eraga nti Obwakabaka buzzeewo era nga kirabika nti weewaawo weebuli. Twebaza abantu bonna
abaawaayo ebiseera byabwe era n'ensimbi okutambuza obwakabaka. Newankubadde ng'obwakabaka bwaddawo, naye tebwafuna buyinza. Tewafuna buyinza okukola emirimu nga bwe bwakolanga edda okuviira ddala ku ntandikwa yaabwo. Okuva edda bajjajjaffe baalina omwoyo ogukolera awamu era nga batetenkanya nnyo. Omwoyo ogwo gwe gutuyambye okukolera awamu nga bajjajjaffe bwe baali. Tusobodde okwerwanako mu byobulamu ne mu byenfuna era n'embeera z'abantu baffe bonna okutwalira awamu n'ebyobulimi tubizizzaamu amaanyi. Kino kiraga nti bingi bisoboka okukolebwa era kino kyoleka bulungi lwaki twettanira enfuga egabanya obuyinza abamu gye bayita fedro. Mu fedro buli kitundu kyekulaakulanya. Awo nno Uganda neekulaakulana. Ng'oggyeko ebyenkulaakulana bwe byenfuna, obwakabaka bugassa abantu baffe nga buyita mu mipiira gy'ebika, n'emipiira gy'amasaza. Kaakati tusibirira abantu baffe entanda. Obwakabaka bwaddawo era tubwagala nnyo, naye waliwo abatabwagala. N'olwekyo temubongoota. Abavubuka tubaagala nnyo era mutulaze omukwano
era mmwe ssuubi lya Buganda. Wabula twagadde okubalabula ku nsonga nga bbiri. Ensonga esooka, temuva mu byalo era temutunda ttaka lyammwe. Gumuikiriza n'okukola ennyo tujja kubayamba okubatuusaako enkulaakulana eyo yonna gye muli. Ensonga ey'okubiri, temubuzaabuzibwa kutwalibwa kukola mirimu egitategeerekeka. Okutwalibwa mu mirimu mu nsi ez'ebunaayira abantu baffe gye bayisibwanga abaddu era n'abamu ne bafiirayo. Abo ababatwala okukola ebweru tebalina kirungi kyonna kye babaagaliza. Emitima gyabwe si mirungi naye bo bakifunamu nnyo. Nga mmaze ekyo njagala okwogerako ku nsonga ey'obuvubi. Mu kiseera kino omulimu gw'obuvubi gugootaanye nnyo. Kino kikosezza abantu bangi naddala abavubuka, kubanga abavubuka bangi baazaalibwa ku mbalama z'ennyanja era kwe babeera. Abavubuka nga tebasobola kuvuba kiba kya bulabe nnyo eri eggwanga, era abavubuka abo bayisibwa bubi nnyo. Ensonga eno kisaanidde ekolebweko mangu. Gavumenti yaffe ejja kwongera okuwagira abavubuka ng'ejjayo ebitone byabwe mu mpisa n'okwekulaakulanya. Tukubiriza abantu baffe beeyongere okubeera obumu n'okulowooza ku Buganda ey'enkya. Abo abasoma Bayibuli mujja kumanya nti mu kitabo kya Lukka atugamba nti Yesu yennyini bwe yasooka okuyigiriza yali yakamala emyaka 3. Ekyo kyekitegeeza nti omulimu ogwaffe gwakatandika butandisi. Mbasiibula nga mbagamba nti Mukama abakuume
nsanyusa okubalaba mwebale nnyo. Ojakuzo etandike okuvuga. Ssaabasajja Kabaka agenda kusiibula mujakuzo era omukolo ogukomekereze. Abo be bayise okutegeka ku kyemisana tetugenda enjala waliwo ekyemisana.